Mayange bagamba ntuma abaana bange ne mbagamba bannange tunaalya ki tunaalisa ki emmere emmere ennume egenda emmere ennume etegenda katunkuma munoonyeza abuzi naye nze saamanyira kulya katunkuma nze njagala kulya kuki ku nnyama naye nawulidde nti mu kitundu gundi yafuddeyo ki omuntu kaakati abaana bange bwe bagenda nange nze nsooka okukulembera kubanga bo bakyali baana bato nze nsooka okukulembera bo ne banvaako emabega olunvaako emabega kasita tukusisinkana gw'omulamu nga nkugamba nti ŋŋambire omuntu wange oyo ali emabega agire ki ayanguweko mangu w'obeera omugezi ku ssaawa eyo kwegamba weewogomeko owo weewogoma naye omuntu wange oli gye mba nsitudde obuzito bwange bwe mba nsitudde bwe butuukaawo wennyini ne bugwa manya nti naawe ojjagira ki ojjaggwa nze nga neefunira ennyama ya mirundi emeka ya mirundi ebiri nga nze ebyange biba biteredde nga ntwala mu nnyumba yange nga ngira ki nga ndya nga nsalasala bano abasituzi kye batageza kwe kulya omukono omukazi oguliko kannasu omukono omukazi ogwo mba ngwagala nnyo ne kannasu n'ebbeere kubanga omukono omukazi ogwo gwo gwanjawulo ku bafu n'ebbeere lyako fazaali ondese ekirala kyonna n'otandese ki mukono mukazi n'ebbeere gwe mukono ki omukono omukazi gwe guno guno ye musajja na kwegamba wemba ngambye nti kikunguta yangu wa mangu omutezi w'enkwala atega ategulula ab'engulu n'ab'emmanga mbasindikidde kwegamba ennasu eno gye sisobola kulya yeekulemberamu kwegamba nze nenkuzikiriza awoobadde nengira ki nineefunira ekyange nineetwalira ewange neneeriira kwegamba oba abaganda gye bayita empewo kwegamba wali ekitambo kyange kyo bakiyita kikuŋunta oba enkomakoma oba omuggundu oba ekisinsi naye nga abaganda bagiyita ki empewo 13 wenawawangukira nentandika omulimu ogwo ngaolwe bamaze okutta jjajja wange Kawuulu ne bagamba nti famire ya Kawuulu yonna bagenda kugizikiriza nze nensalawo nengira ki nempawanguka era mwannyinaze jjajja bamutira ki bamutira kulya bantu bwe bamuttira okulya abantu kati ne bagamba nti famire ya Kawuulu yonna tulina okugizikiriza kubanga etumazeeko ki etumazeeko emirembe nze nenziruka ng'akyalimu agadduka nenziruka nempawanguka nenyenda nziruka bwentyo nga simanyi nti ŋŋenze naki n'ekitambo kya jjajja wange era okutuuka eyo gwe mulimu jjajja wange we yakoma nange we nagira ki we natandikira emyaka emeka weyokukoledde kino olwokutandika okusera natandika nga mpezeza emyaka emikakafu nga mpezeza emyaka 14 kubanga omuntu w'emyaka 14 aba mukulu aba alimu akatoola ate aba ategeera emisana mba muntu naye ekiro kwegamba ndabiraawo ate kwegamba simanya bulungi mba ŋŋenze kunoonyaki kweyigira kwegamba ekintu ekyo kikukwata nga togize eki nga totegedde oyinza okutambula okuva nga wano paka nga mu buyuku eri nga eyo mu maduuka nga wawulizaayo ki ekitambo kiri nga kyategedde nti eriyo omuntu ayagize eki ayafudde kiyinza okujja kuno nekikutuusa evuluga oba ebulere ekitambo ekyo bwe mubeera nga olina kampuni yo kampuni eyo kwegamba yigiraki ofuuwa oluwa bano ne bakuŋŋaana gamba kasita onsisinkana nkugamba nti ŋŋambira munnange oyo agire ki ayanguweko kwegamba waabeera omugezi yeewogoma waabeera nga kyomugambye naye akigenderako kwegamba ennyama eri ku ssaawa eyo taba mufu kubanga omufu yoona abeera mu ddiiro gye bakaabira
na ye oli guli gube nga wolabira nti esandiko likadiye ku mmere kandi sule yowa mu bisandiko mu lusuku kati nawe n'osalawo n'ogamba nti nfunye ekyokulya nga nawe ogira ki ng'otwala naye oli omulamu okwegamba kasita yeekanga bw'ati agwa wansi oli kasita agwa ennyama eri kasita egwa wansi nga noono omulamu abadde omulamu nga naye agira ki nga naye agwa ndi muntu nga mmwe gwe muli era siwuliramu kabi konna neebaka ne bujya museka kuba bino byali biringa omufaliso nali sigumanyi ng'omufaliso gwange mbugoŋŋande ezakimoto ngagyange era ekintu kyetikka nga simanyi nfuluma ebweru ng'ali bukunya nze kamya piyo ngava bukunja ekikoledde ebbanga ki bbanga ddene kubanga nasooka okulya nga libajja jange bakyaliwo nga baleeta nga lwe nga ndi muto ng'alya baabasinga obungi baafa amannya mangi walingawo bwa ddene enaŋŋunga oyo yali jajjange naye yafiira ogwe baatematema kabuulu ng'alidde eddaliya muwala so naawe ekitambo nekikwatage nekintikiraawo nentandikiraawo mpaka nga yamaanyi nnyo era oluzikola bwati nze ninkulembera nikugoberera omulambo era gugendera mu mpewo olusinyiza okusanga omuntu ntamulaba naye ng'owulya kikuŋunta ebiri zikuvudde ku mutwe notega nti olundi abadde musezi olusi n'owulya ekinyo nga kikugumuka nekigenda nigamba awantu wano si walungi ng'olwo kikunta ayiseewo agenze so muntu ana temubasimayo obusimu kitusima nebayo akatiko kwebbali n'ebbali ye nasitukayo yekka naavaayo ettaka neriddawo naye ng'olaba lise so nakungatagula tano mu kutambula mu kutambula ayinza okugendera mu mpewo ng'abuukabuuka naye nga sipiidi y'amaanyi nga sipiidi y'amaanyi guva mukwa butya bwavaayo ng'avuddeyo kuloye ye aba agenze nga gwe mulambo gwo guba gugoberera oli yabali sipiidi nga n'omuyaga gujja nga gw'amaanyi